أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وكما ينبغي لكرم وجهه وعز جلاله، نحمده ونشكره ونثني عليه ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أنه إله العالمين الإله الحق لا إله غيره ولا رب سواه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بشيرا ونذيرا وهاديا ومبينا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله ويا إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسوكو كبيرا أن تندر زوجتي الله oyo Allah yekka omu atagattibwako kintu kyonna, era nga tumusaba obulungamu n'okusonyiyibwa n'okugabirirwa ebirungi, era nga Allah tumusaba abere nga seebyengera n'emirembe ery'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Oyo yajja nga kubo eriruŋŋamizibwako n'atulaga ekyokkola, era nga tusaba Allah buli muntu yenna atambulira ku kkubo eryo okutuuka ekiyama lwe kiriberawo, abantu abo bonna tusaba Allah abayingize ejjana bighairi hisabin wala adhabi. Baganda bange ab'ebitiibwa, tukyagenda mu maaso ne hadithi yaffe ey'omukaaga nga tuli ku kitundu namba bbiri. Hadithi gye tuliko ya Ibuni Abbasin radiyallahu anhuma, agamba nti ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ajijja ku mbaka sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Ebigambo ebyo ngo mbaka sallallahu alaihi wasallam abijja ku ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ebimuku ebyo oba zitwandiise hadithi Alqudusi nga bwe twabiraba mu kusooka. Twagamba nti mbaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti inna allaha kataba alhasanati wasayiati, Allah yatonda ebirungi n'atonda n'ebibi. Thumma oluvannyuma bayyana dhalika, n'atunnyonnyola ensonga ezo era buli emu n'agissa ku sayidi yaayo egigwanidde. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Ne tugamba nti owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala yatutegeeza mu hadithi eno, omuntu yenna akola omulimu n'abeera nga omulimu ogwo afwan, omuntu yenna ahamma, omuntu yenna afuna ekirowoozo n'abeera ng'ayagadde okukola omulimu n'abeera ng'atagukoze olw'embeera ezimu ku ezo zitwalaba ebbiri ng'eyokusatu tetunnagiraba,
Omuntu oyo awandiikibwako omulimu ogwo. Omuntu oyo awandiikibwako omulimu ogwo. Empeera namba. Allah yagamba nti hasanatan kamira. Empeera namba nga nzijuvu. Kigambo ekyo njagala bwe tuba tutambula mu kusoma kwaffe, buli omu akijjukire ennyo kuba tujja kutuuka eyo maaso nga tukyetaaga. Hasanatan kamilatan. Empeera ennamba nga nzijuvu. Oyo omu ne tumumala. Ne tugamba nti embeera ezo zirimu embeera bbiri, era ne tubeera nga twalaba embeera ezebbiri ezasooka. Embeera eyokusatu gye tuba tutandikirako insha Allahu ta'ala, kwe kubeera ng'omuntu aleka omulimu takasulani. Kwegamba kubeera nti yeesuuliddeyo gwa naggamba ku kukola omulimu ogwo. Oba ntegereka bulungi? Yeesuuliddeyo gwa naggamba kukola omulimu ogwo. Ekyokulabirako, omuntu asobola okubeera ng'anuyiridde okubeera nti yeesiba akakaaya. Omuntu asobola okunenaga nti mu butuufu ŋŋenda kwesiba akakaaya olwaleero, era okutandika n'olwaleero, oba ŋŋenda kwambala jiribaabu okuva n'olwaleero. Naam. Naye aba ali awo yatandise dda okwetegeka, engoye weziri awo, mikwano gye nga gijja. Bwe gijja tegimugamba yanguwa yanguwa, haya bina haya bina, gira gira tugende kida kida. Naagira n'akuba mwawo akagoye n'afuluma, n'aleka olugoye olw'okulwambala, n'agenda ne banne yatamushi ne batambula. Omuntu oyo abamanyi bagamba nti yusaabu, afuna empeera. Ala alhammi alawwal walazmi alawwal, kukubeera nti yayagadde akole ekintu ekyo, era ne kuumalirivu bw'asoose okubeera nabwo. Naye wala yuthaabu ala alfi'ili, taweebwa mpeera ya kuba nti ayambadde olugoye olwo olw'ensonga lam yafaaluhu, talwambadde. Era nga talinaawo kisonyiyisa kyonna kimuleetera kubeera nti nno olugoye olwo talwambadde, afune empeera enzijuvu. Antegese bulungi? Nabwe kityo, ekyokulabirako kye ndeese kikubire ggwe kennyini ku buli mulimo gwonna. Imma ebadde swala, era eswala gyagala okusaala eya sunna, imma kibadde kiki oba kibadde kiki, ebyo byonna bw'obeera nga bikutwaliriza mu mbeera bwe zityo, munnange osigala nga empeera yo togifunye mu bulambalamba. Naam. Awo nno we twakoma, era we tutandikidde okusimbuliza ebigambo byaffe mu bufunze, tusobole okubyongerayo insha Allahu ta'ala. Mukadde waffe Imam Daqiqi bwe yali ayogera ku hadithi eno, yagamba nti bwetunuulira hadithi eno ya bbeeyi, oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala muyo yatunnyonnyoleramu ebyengera bye eri abaddu be. Omuntu just kufuna bufunyi kirowoozo, n'obeera nga ekirowoozo ekyo mu mutima gwo kikujjidde, n'ogamba nti mu butuufu njagala nkole ekirungi kino,
N'ofuna we ebikusumbuwa hatta n'okubeera nti nno weesuuliddeyo gwa nnagamba fatuthaabu n'ofuna empeera. Hatha huwa Allah. Oyo ye Allah waffe omulungi. Oyo yaani ye Allah waffe omulungi. Naye ng'ekintu ekyo tukikoze. Kyokka ate Allah n'akuwa empeera. Eri omuntu wenna agambye nti nze nja kukola mutuufu ngenda kukola ekibi kino. N'okyesonyiwa Allah n'akuwa empeera mu kyo. Ate bw'obeera ng'okikoze n'ofuna ezzambirimu ekibi ekyo. Ate bw'obeera ng'okoze ekirungi kimu, Allah n'abeera ng'akuwandiikako ebirungi ntoko. Faha huwa Allah. Oyo ye Allah, Imam Daqiqi bw'akitegeeza. Nabwe kitabadde ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omwana Adamu mu kubeera nti akola emirimu emirungi, owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amuwa empeera singa abeera ng'omulimu ogwo agukoze. Yagamba ate owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, mahadithi eno mbaku salama gyatutegeeza, yagamba sallallahu alayhi wa sallam, wa in hamma biha, omuntu singa abeera amaliridde oba singa afuna ekirowoozo, lwe luganda olutuufu, n'abeera ng'afunye ekirowoozo n'agamba mpulira njagala nkole omulimu guno, fa amilaha, n'abeera ng'agukoze, katabaha Allahu indahu ashira hasanatin, owekitiibwa Allah amuwandiikako omuddu oyo akoze omulimu ogwo empeera kkumi oba ebirungi kkumi. Kwata ekirungi ky'okoze kikubiseemu ebirungi kkumi kimu, n'agamba owekitiibwa Allah ila sub'u mi'ati, ila sab'i mi'ati dhi'fin, okutuusa ku birungi, bwe tugamba sab'u mi'a twatega 700, awo nno si wokka, ila adda'afin kathira, n'okugenderera ddala mpaka ku birungi ntoko. Wa in hamma biha fa amilaha, omuntu singa abeera amaliddanga nti nja kukola omulimu n'abeera ng'agukoze, owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo yamwogerako mu Qur'ani mu suratul an'am aya ya 16, n'agamba owekitiibwa Allah man jaa bil hasanati falahu wa ashiru amthaliha, omuntu yenna aba akoze omulimu omulungi ayina empeera kkumi, wa man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun, omuntu yenna bw'abeera ng'akoze ezzambi tasasulwa okuggyako ekyenkanankana n'ezzambi eryo, bwe libalimu afuna omusango oba ekibonerezo oba ebimuwandiikibwako libeera zambi limu. Naye omuntu bw'abeera ng'akoze omuntu bw'asussa bw'akola ekirungi afuna empeera ekirungi kimu empeera kkumi. Bw'ati w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa la yukhlifu al-mi'ad, tayawukana ku ndagaano, era buli muntu agenda kumuwa empeera ye nga bw'agitakabanidde mu bulamu buno obw'ensi. Ikhwani, baganda bange ab'ebitiibwa abalungi, owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala
Mu hadithi eyo okututegeeza ebigambo ebyo omubaka sallallahu alayhi wa sallam nga bw'abitutegeeza mu hadithi al-Qudusi, kitegeeza nti omwana Adamu Allah amukubisiza mu birungi, naye nga assulu oba ekikolo ky'ebirungi omuntu okukola ebiro, teri omuntu akola kirungi n'afuna mpeera emu. Atandikirwako gye twandise nga starting point, omuntu afuna ebirungi kumi. Yentandikwa ebirungi kumi kwe tutandikira. Naye omuntu ono ebirungi ebisobola okubeera nga byeyongera okutuuka ku 700, oya bulungi, okutuusa ila adhaafin kathira. Owekitiibwa Allah amultiplyinga according, ye yamanyi gwegwe niyayo. Naye nga enkubisaamu y'ebintu eno oba ey'emirimu gino egendera ku nsonga zino wammanga. Tuzimenyeemenye mu bufunze n'obujulizi bwazo tulabe nti nno tweyongerayo. Esooka, Allah akubisiza omuntu mu mpeera y'omulimu gw'aba akoze omulungi okusinziira ku kiseera. Okusinziira ku kiseera ekyokulabirako mu hadithi omubaka sallallahu alayhi wa sallam, hadithi yajja mu kitabo kya Imamu al-Bukhari, hadithi 926, yagamba sallallahu alayhi wa sallam ng'ayogera ku nnaku ekkumi ezisooka mu Dhulhijja, n'agamba ma min ayyami al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyami al-ashr. Yagamba teri mulimo gukolebwa mulungi mu nnaku ezisigadde mu mwaka, oli bulungi, ogusinga okwagalwa eri Allah ng'omulimu oguba gukoleddwa mu nnaku ekkumi ezo, ekyo kiseera. Waqalu, ne bamugamba, ya Rasulallah, abafu mbaka wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, kakubeere kulwana mu kkubo lya Allah? N'agamba wala aljihadu fi sabilillah, kakubeere kulwana mu kkubo ly'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Eyo nno mpeera nene okusinziira ddi? Okusinziira mu kiseera omulimu we guba gukoleddwa. Ne hadithi endala nyingi ezoogera ku kiro, mulimu akadde, mulimu mu lunaku olw'ejjuma, mulimu oluna, mulimu essaawa, hadithi gye ziri nyingi nga zoogera ku budde ekifo. Sole obudde ne binaagamba ekifo, obudde tekese bulungi. Allah kyava agamba lailatul qadri, lailatu al-qadri, ekiro ekyokugera ekyokuteekateekerako ensonga, khayru min alfi shahri, ebirungi ebirimu bisingira ddala ebirungi ebiri mu myezi lukumi, gy'emyaka 83 n'obutundutundu buna. Nankubadde bwoba obala olaba butundutundu busatu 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 tebukendera, oba busatu busatu ne tusobola obugatagata ne tugamba buli buna. Wabillahi tawfiq. Na bwe kityo baganda bange ab'ebitiibwa, lwana nnyo ekifo ekiseera ekyo bwe kiba kizze kiriwo olunaku lumu mu mwaka, tekidda lailatul qadiri. At least mu nnaku ekkumi ezisembayo mu mwezi ogwa Ramadhani zikusange ng'amaaso omuga. Bwe kiba kikwetaagisa kunywa kaawa obeere nga totemya, osobole okubeera kwa zikaali, osobole okusisinkana olunaku olwo, kikole. Embeera ey'okubiri okusinziira ku kifo
Empeera zino Allah azikubisaamu ila adaafin kathira, n'ofuna empeera nnyingi naye nga tozimanyi okusinziira ku kifo. Thabata ani nabiyi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ngawe yajja okujjibwa ku nabbi sallallahu alaihi wasallama nga yajyogera, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hadithi eri muttafaqun alaihi, akhrajahu limamu lbukhari, imamu Bukhari yajogera ne Muslimu ne bajogera. Yagamba nti nno swalati au swalatu fi masjidi hadha, eswala mu muzikiti gwange guno afudalu min alfi swalati fi ma siwahu illa almasjidi alharam. Yagamba nti eswala esaliddwa mu masjidi Annabawi e Madina mu muzikiti gwa nabbi yabbeeyo okusinga eswala zonna ezisaliddwa mu mizikiti egisigadde, kubanga yeeyina amadaala alifu lukumi. Ofunamu eswala emu, ofunamu eswala lukumi. Oba ntegereka bulungi? Okuggyako mu masjidi lharamu wokka, kuba zze empeera zaawo nnyingi okusinga kuz'omuzikiti ogwa masjidi Nabawi. Eyo mbeera ya kifo. Embeera endala okusinziira ku mulimo. Okusinziira ku ki? Ku mulimo gw'oba okoze, empeera gy'ofuna okusinziira ku mulimo gw'oba okoze. Owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala fi lhadithi lqudusi, mahadithi efaanaganya ddala erinnyanga eri gye tuliko olwaleero lya Ibnu Abbas, yagamba ma taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma iftaridtu alayhi. Agamba nti omwanadamu tasobola kusembera gyendi nga ina yakozesa bishay'i, ekintu kyonna mwebyo bye nabakakasaako nga nkyagala eswala. Omuntu n'osemberi Allah n'eswala, mwebyo Allah byetukakasaako ne hijja, mwebyo Allah byetukakasaako bingi bye tulina okukola mu mirimu Allah gye yafuula farada, nga tukimanyi nti egyo emirimu giri farada si sunna, n'obeera ng'ogukoze okuggyako ng'empeera gy'ofuna ebeera nnene nnyo. Oba ntegerekese bulungi? Nabwe kityo omulimu oguli farada gulina empeera nnene nnyo okusinga omulimu ogwa sunna. N'olwekyo lwana olabenga nga tonnakola sunna, nga tetunneekubira mu sunna, n'olwana ne tukola ki, ne twawukana ne tukola ki olwa sunna, ng'ate ne farada tetunnaba kuzituukiriza. Tuzirwaneko, tuzikole, akubanga empeera yaazo nnene nnyo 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 nnyo, ate nga byonna byawakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Embeera endala ey'okuna okusinziira ku mukozi. Okusinziira ku muki? Ku mukozi. Omukozi aba akoze omulimo. Abantu ffenna tusobola okukola, naye omuntu n'akola nga wanjawuloko. Omukozi omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba Khalid ibn al-Walidi, tumumanyi bulungi nnyo abatera okusoma siira ebyafaayo ebyo mumutegeera bulungi nnyo entambula ye Khalid ibn al-Walidi, abasoma siira ne basheekha ab'enjawulo nga Sheikh Muhammad Sali n'abala baseeka abasomesa siira, okitiibwa Allah tumusaba batukuumire. Era bwe mba mugenze mu lutalo lw'e Uhudi, mumulaba wawawawo mu nsonga z'okubeera nti naba ateekateeka abasiraamu bava ku lusozi basigalayo mwenda, abala bonna anamu omu bavaayo, babaali anamu omu bameka? Abaseeka abasiira bansingawo bonna
Niwasigala bano Khalid bin Walid omusajja yali omutetenga naga nti kati abasiraamu tubazingeko wano. Subhanallah. Naye wakad waqaa bainahu wa baina Abdurrahman bin Auf. Watuukawo embeera wakati we ne Abdurrahman bin Auf. Ma waqaa ekyagwawo kyonna. Tetujja kukigenda wala. Bwe kimala okugwawo ng'olwo amaze okusiramuka ebintu ne bitagenda bulungi. Abdurrahman bin Auf n'agenda eri omubaka sallallahu alayhi wasallam n'amunnyonnyola embeera. Kyava ayita Khalid bin Walid n'amugamba la tasubbu asuhabi, n'amugamba nti toyisa maaso mu basahaba bange. Ekigambo ekyo kyali kitegeeza Khalid bin Walid awalan. Bamufassirina mu ahadithi ez'enjawulo oba mu bitabo eby'enjawulo ebya ahadithi bagamba nti la tasubbu asuhabi, ebigambo byali bitunuulidde Khalid bin Walid naye nga si bikhusuusi lafudhi, wabula tugendera mu umumu fenna. Tutwala sababu kuba fenna tugatta. Abantegeka bulungi, mwenna temuvumanga basahaba bannabbi. Yadde okwagala okwogera. Tulina embeera gye tusoma mu Isiraamu. Isiraamu paper 3. Ne tutuuka ku mbeera eyaliwo wakati w'abasahaba babiri okuli Amir al-Mu'minin Ali radiyallahu anhu ne Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Abasajja abo, abasajja ba Isiraamu n'abamusoma tussaawo ebigambo ebijeregerera ebintu ebyo, omusango omunene gwe tutamanyi tuli gudda. Tusaba Allah naddala abasoma ku busiraamu mutuyambe, abasomye ku Isiraamu mutuyambe mulongoose Isiraamu waffe we Uganda. Yagamba nti fa walladhi nafsi biyadihi, ndayira oyo w'ekitiibwa Allah ayina omwoyo gwange oba aleze omwoyo gwange, law anfaqa ahadukum mithla ahadi dhahaban, wa fi riwaya subhanallah ahadithi njisomye wapi, mithla uhudi dhahaban, si ahadi, mithla uhudi. Yagamba nti ndayira oyo ayina omwoyo gwange mikono gye, singa omukummwe asaddaaka olusozi Uhudi oba ekyenkanankana olusozi Uhudi nga zaabu, wetoga olusozi Uhudi mulumanyi nga zaabu, ani zaabu mabalagha mudda ahadihim wala nasifa, tosobola kuweza mpeera y'abasahaba oya bulungi, yadde bo basaddaaka akantu akenkanankana ng'olubatu, kyebwe twogera ku lubatu oba kye tuyita mudda ahadihim, tugambe kiro, kilogram, 1 kilogram, wala nasifa wadde hafu ya kilogram. Kati akantu konna ke basaddaaka mu butono bwako, ekigambo ekyo ekibanga kyatunulirwa Khalid bin Walid saifullahi subhanallah, omubaka sallallahu alayhi wasallam amuyita kiso ky'ekitiibwa Allah. Ntegereka bulungi, naye wama baalu faabo mulembe guno. Kati tunuulira nti basahaba bano okusinziira ku muntu bo empeera yaabwe yeye nnene. Basahaba okusinziira ku muki, ku muntu empeera yaabwe yeye nnene. Kati naffe olwaleero omuntu asobola okulongoosa enniya ye, nja kwawe ekyokulabirako. Tulina abantu basatu, abantu abo bonna
basobola okubeera nga enniya zaabwe oba okumalirira kwabwe kwawukana naye nga bonna bafuna empeera. Nja kuwa omusajja asooka, omusajja n'abeera ng'amaliridde okukola omulimu ng'agukola ku lwa Allah na kusembera eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Oyo omu ayagala amanye n'anuyirira akola omulimu, omulimu gw'agukola kusembera eri Allah, aleese enniya. Owookubiri kwe kubeera nga aleese enniya akole, naye ng'enniya gy'aleese okukola kugamba nti Allah yatugamba okusaala, kaŋŋende nsaale. Abo babiri, oli akoze kusembera eri Allah, akoze atasembera eri Allah. Ono akoze atuukiriza ekyo Allah kye yamulagira, naye ng'ekyenjawulo ku ye nti ate ye takikoze kusembera eri Allah, wabula akikoze kuggyawo nti saakoze mulimu gwa Allah gwe yandagira kangukole. Owookusatu, asobola okukola omulimu aadan au kala aada, oya bulungi oyo anaakola omulimu nga bw'olaba nti mbeera emanyikiddwa, tusaala buli lunaku buli lunaku, nava ku muno naagera naasaala na naagera naasaala, naye ng'akifuula mbeera si ibaada, aada. Oli n'agamba nti aa okukola hijja n'akijja ne mu ibaada n'akifuula mbeera, buli mwaka nja nkola hijja, buli mwaka nga neekola hijja. Wantereka bulungi, omulimu gwonna gwe n'ogukola naye nga gwe toyina nniya eri nti ekintu kino Allah akindagirako, naye wabula olaba abagenda okusaala nga n'osaala, abasiiba n'osiiba, olaba n'ogamba ekyamanyikibwa mu busiraamu kati nange nkola bukozi. Omuntu owookuna yanuyirira ekintu akikole naye nga ayinamu kabandabe nga waayi lairo kansaaleko omwami angulire eshaliya empya, kansiibeko nange abali wano bagende nti waayi ne Sula yasiibye Sula olaba asiiba kulu nno ne Ramadhani yazze n'ebyayo, okitegeera? Kwegamba abantu bali mu madaala ago, insha Allah Allah baba yagadde abawe empeera, naye akulembedde oyo ye mu ibaada mu byonna y'aba asinga. Nawe kitabadde wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli ku kigambo ekigamba nti yateekateeka ebintu bino omuntu n'abeera ng'amuteekateekera, bw'akola ekirungi kimu afuna empeera kkumi, bw'akola ebirungi niya okumalirira kwe n'okusinziira nga ku mbeera ze tulabye ebintu bigenda byeyongera. Hadithi eyaggibwa ku Albazzaari gye yawandiika mu kitabo kye ekiyitibwa Musnadi, agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallama, omubaka yagamba au kama kala sallallahu alaihi wasallam, yagamba nti al a'malu saba'a, emirimu giri musanvu. Yagamba amalani mujibani, emirimu ebiri nga jjo gibeerawo gimanyikiddwa abantu bagikola buli omu ayinako saidi. N'agamba wa amalani waahidi biwaahidi, n'emirimu emirala ebiri buli omu akola gwakoze ki. N'agamba wa amalu alhasanatu fiihi ashara, n'agamba waliwo omulimu omulala nga guliko empeera kkumi. N'agamba wa amalu alhasanatu fiihi subu'u mi'ati dhi'fu, n'agamba nti omulimu omulala gulina empeera 700. N'agamba wa amalu la yuhusa thawabuhu illa Allahu ta'ala, teri asobola kubala mpeera zaago okuggyako Allah.
batunnyonnyola ne batugamba nti omulimo ekisoose kyagambye nti amalani mujibani ati emirimu ebiri al amalani mujibani yagamba al kufuru wal iman. Omuntu omu obeera mukafiiri, omulala abeera n'obukkiriza. Ekyo kimu. Fal iman, omuntu bw'abeera n'obukkiriza ejja n'agifuna. Omuntu bw'abeera mukafiiri, omuliro ala tuli agenda direct. Wabula emirimu emirala ebiri egyo nga buli gumu guli wahidi biwahidi. Faman hamma bihasanatin, omuntu bw'abeera ng'amaliridde okukola ekirungi, walam yamilaha, n'abeera nga tagukoze, katabaha llahu lahu hasana kamira, Allah amuwandiikako ekirungi kiramba. Naye omulimu omulala, omuntu bw'akola ekibi, katabahu llahu alaihi sayi'ata wahida, afuna ekiti ezambi limu. Ensonga endala, omulimu gw'emirimu ekkumi oba omulimu akola omulimu omulungi n'afuna empeera kkumi. Faman amala au faamilu alhasanati likaulihi taala man jaa bilhasanati falahu ashiru amthaliha, eyo aya tuwagirabye. Ogwokusatu ow'okubeera ng'afuna 700 okudda waggulu, abamanyi baagiteeka ku jihaadi fi sabiirillah, muntu yenna bw'agenda mu kkubo lya Allah okulwana. N'agamba Allah tukubira ekyokulabirako, n'agamba kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habba. Omusajja n'akeera ku makya n'agenda mu nnimiro n'alima, olya bulungi, n'oteeka ensigo waneemu eya kasooli, wali bbiri, wali ssatu, n'osimba ensigo zo saba'a sanaabira. N'obeera ng'ensigo ez'osimbye ne zijja ne zireeta ebirimba oba emisooli, olya bulungi, emisooli musanvu. Naye nga fi kulli sumbula, nga mu buli musooli mi'atu habba, mulimu empeke elumika. Ogwo mulimo mulala. Thumma dhakara Allahu subhana, Allah n'atutegeeza annahu yudaifu liman yasha'u ziyadatan an dhalika, Allah akubisizaamu gw'aba ayagadde okuva kweyo empeera okudda waggulu. Allah agamba atya? Aye soosi eri mu suratu Bakara gye twogeddeko ey'emisooli, suratu Bakara aya 261. Ne tugenda ku suratu Nisa aya ya 40, Allah agamba wa intaku hasanatan yudaifuha wayu'ti min ladunhu ajran azima, omuntu akola ekirungi Allah n'akikubisaamu n'amuleeteramu emucyo ng'akikubisizaamu empeera ajiran aziima, empeera eyo terinaako kkomo. Empeera eno tugitwale ku hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam endala. Hadithi egamba etya? Egamba nti nno agambye nti omuntu ono akubisibwamu ila adaafin kathira. Adaafin kathira ze ziriwa, tugende mu hadithi eri muttafaqun alaihi nga imamu al-Bukhari ne Muslim ne Ibn Majah min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala yaqulu sallallahu yaqulu Allah yaqulu sallallahu alayhi wa sallam annahu yaqulu Allah ta'ala, agamba baka sallallahu alayhi wa sallam ti Allah yagamba kullu amal ibn Adam lahu, buli mulimo gw'omwana adamu gonna gugwe illa sawm, okujjako okusiiba, fahuwa li wa ana ajizi bihi, gwo gwange nze ngulamula. Teri amanyi mpeera ya kusiiba, teri amanyi mpeera ya kusiiba. Lithan ikhwani, baganda bange ab'ebitiibwa, hadithi tukyagenda mu maaso. Ekituufu nti nno bwe tunaaba tukomyewo tujja kutandikira
ku muntu. Tujja kujongera gisimamu mpola mpola era bwe tugimala tugende ku manahamma bisayi'a abaalonzeewo okukola ezzambi oyo empeera ye tukitegeddeko katono nnyo bw'oba owulidde ebigambo ebisoose titusobola okuba nti nno bwe tunaatandikiraawo tujja kugiggusa hadithi eno insha allahu taala sawa ekitiibwa allahu subhanahu wataala ateeka embataka bano okukola ebirungi era ateekemu abo abamalirira n'enniya ennungi ey'okubeera nti buli kimu tufunamu eri allah atusonyiye byonna ebyatusobako ateeka embadde baasinga okwagala atugabirire ebyengera bye tukusaba allah ofuule eggwanga lyaffe uganda nga lya mirembe era nga lyakweyagaliramu otaase abantu baffe bonna abaliyo obawe obusobozi babeera nga abakulembeze be balina obuzibu ayi allah tukusaba obatuggyeko otuwe abakulembeze abo abakutya era abakulembeze abakola byeyagala ekibeera nga ffe tulina obuzibu allah tukusaba allah obeere ng'otulongoosa embeera zaffe tukusaba allah otukuumire abaana baffe otukuumire bakyala baffe otukuumire emirimu gyaffe ogituteeremu emikisa mu buli kimu ayi allah tukusaba otulongoose otuwe obuluŋŋamo era otuwe erimwegasa ayi allah tukusaba obeere nga otuyingiza ejjanaayo bighayri hisaabin wala adhaabi bakadde baffe bonna abaatukulembera allah okubeera nga bajja gy'oli tukusaba obasonyiwe byonna ebyabasibako ebyabasibako byonna abaakola ebirungi obongere abaakola ebyo byonna allah by'otayagala naye nga basiraamu basonyiwe allah obeere nga oyo bajjako tukusaba allah obeere nga otukuumira amasomero gaffe gano mwe tusomera eddiini eno nakubadde gali ku whatsapp otuwe okukolerako ebirungi byokka ebibi allah tukusobere nga obitwekesa wabillahi taufiik munsonyiwe okuwanvuya naye hakadha alhadith hadithi bwe zityo hadithi ebigambo masu salama tebitera kufunda ekyewunyisa bigazi n'okusinga nga bwe tukirowooza nawankubadde obirabanga mu butuufu bitono mu byokubyogera wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nsaba allah atwagale fenna amini.